Kevin yazemu na afulumia chuwandi ikonga alambike guanga kwewolo oluvanyuma la banka insiyo nao kuhimiriza okutuola na okutuwa obuyambi. Obaka bunobo katilizo obo president wea wandi ikanga muenda omwezi kuna mwenyategereza. Nti obuyambi nesimbi yeze olewa simbi kastaziberanga zinye kizibaba moyo gwa guanga. President ategeza nti obuyambi buno nesimbi neole ziso boloko esibwa ngensulo yoko onona. Na okuzinga mikula kula nanga bwechiri mawanga Afrika agasinga. Awade chokula bila kecha mawanga gali montalo ukuli Gini Conakry, Mali, Burkina Faso, Niger, Central African Republic, DRC, Boko Haram, Nigeria, Somalia, Mozambique na walanga mawanga no. Gaziga waliwe nsimbi na okuwebo obuyambi. President ategeza nti nsimbi zinobu yambi olusi. Tebuina webugata kugwanga. Awadde ekyokulabirako ekyobukadde bwa dola 8 olwewolebwa minisitule y'ebyobulimi, obulunzi n'obuvubi nga zeewolebwa mu bbanga lya myaka 10 okussaawo amakeberero ziyite labs ebifo ebyokunoonyereza okugula ebyuma ebikungula n'ebifukirira ne tractor naye nga zaakozesebwa ku misomo giyite semina. Mwekyo pulezidenti agamba nti ensimbi ezisinga tezirina mulamwa mu nteekateeka ey'okuyubula ebyenfuna. Agambye nti oluusi abagaba obuyambi balina enkola ezikotogera enkulaakulana. Mwaweredde ekyokulabirako ekya Uganda okubanga erudde ng'ekola eddagala eriweweza akawuka akalwaza mukenenya ku kwolita chemicals eruzira naye ng'abagaba obuyambi tebabakkiriza kukozesa ensimbi ezo okugula eddagala erikolebwa kuno. Agamba nti okufuna obuyambi oba olina okwerabira okwetandikirawo amakolero n'emirimu. Pulezidenti ategeeza nti abazze bateeka emikono ku nsimbi neewole oluusi babadde bamuyita emabega ng'ensonga lwaki nga 19 omwezi ogw'omukaaga 2017 yawandiikira minisitule y'ebyensimbi Matia Kasaija ng'ayimiriza okwewola amabanja. Mugamu ku mabanja pulezidenti g'ayimiriza ebiseera ebyo kuliko obukadde bwa dola 13.79 nga zaali zaakuwebwa Islamic University in Uganda etali ya gavumenti, obukadde bwa dola 3 ezaali ez'okwewolebwa Korea okuyitimula ebyobulimi kiyite commercialization zaagamba zaalimu amancyolo, obukadde 10 bwa dola ezaali ez'okwewolebwa mu Islamic Development Bank okukendeeza ku bwavu, obukadde bwa dola 200 ez'okuyigiriza abantu okutambuzaamu ssente, obukadde bwa dola 4 ezaali ez'okulwanyisa obutabanko mu maka, obukadde bwa dola 6 ezeekuusa kusomesa ku ndya ennungi n'enkyukakyuka. Mu mbeera y'obudde obukadde bwa dola 6 okulwanyisa enjala okutuusa amazzi amayonjo ku bantu, obukadde bwa dola 10 okusitula ennyingiza mu maka, obukadde bwa dola 200 eza Kampala Jinja Expressway nga pulezidenti agamba nti zino zaalina kusasula ku road toll, obukadde bwa dola 6 okugula kompyuta ziyambeko mu kulondoola ebyobulimi, n'obukadde bwa dola 5 ez'okuyambako okuyunga ebyobulimi. Pulezidenti agamba nti abavuzi b'amatwale bandi basonyiye ebibi byonna bye bazze bakola okuva mu myaka egyedda okutuuka ku busosoze obwali South Africa, naye ate banyigiriza omuntu n'ajula okwabikola obusungu nga tebamanyi kwegerera bwe balina kutandikira n'okukoma. Sebeni agambye nti okusosonkereza okwakoleddwa banka y'ensi yonna nga beekweka mu kulinnyirira eddembe ly'abakkiriza mu bufumbo bw'ekikula ekimu tebajja kutiisibwatiisibwa wadde omulundi n'ogumu nga tekijja kulobera Uganda kugenda mu maaso. Bw'ati amenye ennyingo 5 ezirina okugobererwa mu nkulaakulana y'eggwanga. Esooka ye y'abannayuganda okwagala eggwanga lyabwe, ejje ery'amaanyi okussa amaanyi ku by'obulimi nga byongerwako omutindo omuli ne bannassaayansi okutuusa obuweereza okuli amasannyalaze, eggaali y'omuka, amazzi amayonjo, ebyenjigiriza n'ebyobulamu n'obutale obw'okugulako ebintu. Pulezidenti agamba nti ezo empagi okuzimbiddwa ebyenfuna by'eggwanga okutuuka ku kawumbi ka dola. Pulezidenti ategeeza nti Uganda ejja kwekolera ku nsonga zaayo. Mwaweredde ekyokulabirako nti baali baddaabiriza ekitundu ku luguudo lw'e Masaka aba banka y'ensi yonna ne babassaako obukwakkulizo era gavumenti yafuna ssente obuwumbi 400 ne kikolebwa. Banera Museveni abeewuunya okuleka mu bbanga ekitundu ky'oluguudo lw'e Kampala Mityana ku ssaawa esembayo era nelumalizibwa ku ssente za gavumenti. Awadde ekyokulabirako ekirala ekyabaali bazimba oluguudo lw'e Kamwenge Fort Potro ne balulekawo olw'Omuchina yasubya ku muwala era nga nalwo lwamalizibwa. Yeebazza Abachina olw'okukwasizaako Uganda mu kuzimba amabiro g'amasannyalaze okuli Kaluma ne Standard Gauge Railway era nga bano balina kweyambisa abalowooleza mu nkulaakulana okusinga okudda mu banka y'ensi yonna ne banywanyi baayo. Pulezidenti agamba nti essira lijja kusibwa ku nteekateeka ezijja abantu mu bwavu okuli emyoga, PDM, Uganda Development Bank, ensimbi ez'obuyiiya ez'abakyala n'abavubuka kuba zino
zanansimbi za fe twaiza mnabaka kuchiwandi kwa cha presidenti ni wako ibatanya muagira kubanga sente nyinje ziva mu World Bank tizitukiriza mirimo yazo nezimu baziba nsanyu semu tainaloni za imiriza na yate chinomie nti ate ezo mugasezi mwazi imiriza nzikiriza ne president tuinza ku we shall survive without that njia konga tucho usiza engeri jitu handlinga ebintu byaffe wano munsi waffe wano so zinoronzi president zaganye mutufu kwa singa tuwejamu embera yu kwe jalabia no bubi obobuli yake tusobolo kwe imiriza onga tetuwe